Bweyagenda bwati muli basse ekikkowe ne batamanya nti ate embwa ezaalambwa tebaamanya nti waliyo empaliwaga nga ye musumba waffe jjeru era mulaba akola ebyo yennyini kitaawe yeyali akola. Olwaleero mundaba wano mbadde siri wa kujja ab'obuganda mbeera bizi nga bye bitulya na kati mbadde siri wa kutuuka kuduka nga muganda wange oyo oyo nonto wange lwakuba kati ye mukulu wange olw'ensonga engatto ze yayambala yabakulu wange naye nga mu myaka abeera muto wange so mbadde siri wa kuva wano paka ng'enkolo yonna gibeerirayo nzibuka kulwakate embaako gye nina okutokezebirala n'ebirala n'ebirala ngenda kwebaka essaawa kkumi ate kubbiri nzituke mbeere nga ntandika okusabira abantu bange abantuukako eri okubasoma ebitumwa na bwekityo nyongera okwebaza musumba wange ejjengo oba musumba waffe ejjengo olw'obuvumu bwalaze abooluganda abasinga obungi tetuli wano tetuzze wano kubeera nti tusabira wano la tuzze olw'omukwano gwe twalina ku kitaffe oli ate nga tulaba n'omwana lwandandisa okukula ku mukwano abanga akulaga omukwano ne tusitukiramu ne tujja bambi muto wange oyo mumusaasire emirundi 15 omulimu guno gwe tulimu mu kisaawe kino kyeyayingirira ku myaka emito kisaawe kyamaanyi bannange omulimu gw'okusabira abantu gulimu amakubo litogala bange muli enkonyogo muli ebizinga ebintu bingi ebitutuusibwako fengeera abasabira abantu naye nga mweyeruda tinobimanyi ndi laivu ku tiktok esinga wano naddala sekawo mabufiiso enga abantu abagenda mu miliyoni y'abantu ndi mu maaso g'abannamawulire kamera yonna zinkwata nga nkimanyi bulungi nti ndi mu church era ey'abalokole naye muganda wange musumba jjengo ogenda kukuwulira olunaku olw'enkya yayingiza abasiraamu muzikima yayingiza abasiraamu mu church zomwana oyo atami agenda kusuula ekyaki ya kitaawe gyoli bwe ya kitaawe kubana ye nekyaki yamuba nekyaki ya katonda ebyo kyakikyaki kati abayaleesa abayimbi ne bakuba omuziki naye mwana wange nga nyongera okusaba musumba wange ejjengo yongera oleete abayimbi mu kyaki buli abajja mu kyaki wano bajja nga balina obulwadde teri bulwadde bulumanga bwa stress munange ogenda nonoonya sente ne zikubula nonoonya wotunula wodda nga tulabawo bw'oba omanyinga ku kyaki wajja kubaayo emirembe wajja kubaayo omuziki n'ebisanyusa nokugenda mu kyaki mebaka teriimu kusanyusa onoonya kuguwa wetugeri so gavumenti yalibadde nga egwankuwekiraku gwaleese ebintu bibiri mu kyaki noleetamu abayimbi noleetamu n'ekigambo kya mukama byonna bibiwa byoyo era badde nsaba mwongereko ekitiibwa kino ba abalala kye batamanyi nga bakiisaako liisa maaso bwobeera nti oli musumba wae ate oli dokita wae owebanabwekityo engeri musumba wange gye wayingirira omulimu guno katonda sikowamiraba katonda yakuteekako
namuchati mwela mwaba mbasati batano kosi no uchebo wele na yomu sumba wakubla wanga nakonda ya kondo malako echegela kanda kiriku wala kujita rama rama omukiso ukatonda ya kukaba abantu bangi bati yaka basumba wakubla za kukulega wakubla wakubla niligana chechipana nene hope mduwa mwala ya basati ya bazze okusomela abantu mduwa niligana yomu sumba jengu wiko besimu Tetuno ila ebye ila vya mkama. Mingamba hii, wow. Kuchikolo uja, otakulo zivisa. Mokine mbigezi ila. Mwangare
byammwe nga bwe mweyagala. Mwagale ensi yammwe nga bwe mweyagala. Pulezidenti aliko ne